Tukwaniriza ku lutimbe lwa UBC. Kano ke kadde kennyini akalipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku embeera y'obudde, ng'omwanjuzi Agnes Nalukwago. Enkuba ekendeddemuko okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wadde ng'ate ebitundu ebyo eby'omu masekkati olunaku olw'eggulo byafunye enkuba nga yeegaseemu ne muzira. Wabula etulaba ku kifaananyi kya Ssemugenza ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe, tulaba nti obudde omusana gusiibye gwememula mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi olunaku lwonna. Kino nno kiviiridde ku Sseruwandula mpewo oyo ali ku Sseguyanja Atlantic ssaako n'oyo ali ku Sseguyanja Buyindi okunafuwa, era nga kyekiviiriddeko omukubo gw'enkuba okusenvula ne gudda mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe, ssaako n'ezo eziri mu bukiikakkono bwa Ssemazinga Africa nga zeeyongedde amaanyi era nga zisindika empewo enkalu nga ziyita mu ddungu lya Sahara okwolekera mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Enkya ku makya tusuubira okutandika n'olunaku n'omusana okwaka nga egukubakubamu naddala mu bitundu ebyo ebya bugwanjuba, olwo mu bukiikakkono ne buvanjuba omusana gujja kubeerera ddala nga gwememula, so nga ate ebitundu ebyo ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale tubisuubira n'okubeera n'oluwandagirize. Olw'eggulo tusuubira omusana okwaka nga egukubakubamu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wabula ate mu bukiikakkono tusuubira omusana okwememula, olwo nno mu nsozi ez'e Kabale tusuubira okufuna oluwandagirize n'ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 25. Mu kibuga ekikulu Kampala wamu n'emiriraano tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 29. Ebibuga ebirala mu nsi, ekibuga nga Cairo tukisuubira okufuna oluwandagirize, so nga ate mu Moscow tusuubira obudde okuba obw'obutiti ddala, era tukubiriza gwe munnange asuubira okutambulako mu kibuga ekyo ogenda nga weeteeseteese. Wabula mu Johannesburg tusuubira omusana okusibira ddala nga gwememula n'ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 29. Ebyo bye tusobodde okufunayo okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Sigadde ne Agnes Nalukwago, weeraba.